Omusajja agamba nti ewaka ewuwe wamulemye taba musajja. Taba musajja. Ewuwe tewasobola kulema. Agamaka gago. You ought to take charge. And how do you take charge? Having these uncomfortable conversations. Nkoyo obujama wano. Nkoyo obujama, nkoyo okuyomba, gwe bulwe nkomawo oyomba buyombi gwe busungu obujjawa. N'otandika okutakula n'agamba nze ekinyombya kye kino na kino na kino na kino. And you sit and you start to map out all these different issues ezikateiringa relationship yammwe that you find peace. Kati kyetwerabira ng'abasajja nti leero nja kuva ewa Kasifa, enkya ngende ewa Kiratiifa, luli ngende ewa Aluusi, naye buli mukazi gwenvaako nenzire wemba sifikisinze kino ngenda kusigala nga ndi mu recycle yemu. So bemba sitaddewo mbeera eyogera naye. Tuyiga okwogera abasajja, nze kyensinga okwadvocatinga for. Can we learn to talk as men? Ugambe mukyalo omugambo waayo oyinza okulowooza olina akababba kangi, oyinza okulowooza oleekaana nnyo naye ogenda kumpuliriza. Nze mukulu mu maka muno sigenda kuddamu kukkiriza kuvvoola kitiibwa ky'amaka gano. Sigenda kuddamu kukkiriza kwogera ku kintu kya bujjama mulundi gwakuna mu maka muno. Sigenda kuddamu kwogera ku kintu kya butakola mu maka muno. Sigenda kuddamu kuwuliriza nsonga ya butasaba mu maka muno. Leadership bukulembeze. Naye kati tuli eno ebweru tuli mu mabaala tugamba she's not what I married. Abantu bakyuka. Gwobadde okimanyi nawe wakyuka. Mukyala wonze omukazi gwe nawasa emyaka emabega si gwe nnina leero. She's totally different woman. Lulinga linda bwanyiiga ng'alina engeri jjajja n'obusungu naye kati bwanyiiga jjanaganaga n'omanyi Kyamagero nyiiza. Modo ya engagement yakyuka kuba yakizuula nti wajja nnyo nze tompa kukirako. Mba sigenda kuwuliriza because you're emotional and with emotions tetulina kyetugenda kugonjoola. N'akizuula ono omusajja bwe nzija nga mbugumye tawuliriza kati n'atandika kwogera nange. Kyamagero nyiiza wakoze kino n'okola nini. Gwe mulwadde olaba nga kikikola ne mugaa kyabadde kikola. Nangamba kale sikyampisiza bulungi. Ne mugaa kiyinza okuba tikyakwisiza bulungi but this is what I was seeing. I break down what I see. Nangamba ekitegeeza nze nakifunye obubi. Because ebbanga lye tumala nga tetwogera n'abantu be twagala bagenda kutandika okutulowooleriza. Ate teri kisinga kibi nga muntu akola overthinking agatta scenarios. Luli yakola bwati ate bwe yakomawo n'agaanira essimu ye ate ekitegeeza n'agwa mu conclusion because alina kye bayita blind spot. Tasobola kulaba nga ggwe bw'olaba ate naawe tosobola kulaba bintu nga mukyalawo bw'abiraba. So kitegeeza twetaaga cohesive force from within the partners ne tutandika okwogera.